Oli ku Ugandan lifestyle obulamu bugamba ki mujye baleko mikono gya ffe now abalabi ba Byansi Reloaded obulamu bugamba butya nze wasoma lyo nga bulijjo nga mutegedde ndi wano nsazeewo okulabika nti mpitako mu bantu baffe betutaasa ne betusaving okuva miwunya egy'enjawulo okusobola okuba nga ate oluvannyuma tuba batuusaako n'obulamu bwe babeera bayitamu muli mutya mwebale kutugoberera mujjukira ebiseera biri ebya mujjukira story y'omusezi mwami mwebe mumujjukira omukyala Jackie family eyo Jackie ye mukyala yali mama w'omwana ye mama w'omwana baby gwe twadduse emisinde then mwebe yali taata ojjukira olwali omala amanya ennyo olwalimu emisinde emiyitirivu emingi ennyo omwali ejambiya n'ebirala n'okuba wakasente kaffe kona mukajjukira ke bantu walako banji badenga mubuuza nti bannaye Emma famire eriwa omwana ali ludda wa obulamu buli butya ono ye baby na wuno wano baby nazora kuogera uyo namugulira ne simu jako hata okitegedde so omwana baby wafe yono na mutabani wa Jack baby mulenzi by the wabatamanya nnyo kyono omwana gwetwata ase emyezi egiseeko emabega mingi emabega currently omwana oyo vaitu aveyo namukwasa omu kubatia ketiba caretaker zibange benina omukyala ali so frustrated kubyamutukako Jackie eranga omwana jana amulabirirako akasira kamulabiriddeko naye nga tulina family nungi nze banyina abantu bangi benkolagana nabo abageza kubanga bamulabirira awe mutukiddeko leero yaguddemu ku kigo yageze nabi ne bane babeera mu ntebe nga beetoloola yalemeddwa okumanya nti munnange tasobola kulinnya ntebe najagwa enkona nagikuona wansi nga bw'ogiraba naye olekaana naye mbeera ye yeriwo currently so omwana yono akuze myezi gigendedde takyali oli baby omuto avudde mudala omwana owa ddala seba akulidde eddala mami we taliwo naye nga ayinako gyali naye nga ajja taking care of this kid then ate ne caretaker waffe yawadali ali ku mirimu yangambye mule Emma jangu sinka n'omwana waka jyali ojja kujyogereko naye ninawo house girl ali awo kubali n'abayamba obulamu okubanga bubeerawo so bwe kutebe guliyo n'omwana waffe omwana yava mu mikono gy'omusezi bwati omulabye baby omule bwankanulira amaato nalinga agenda okundya simanya nawe olina ekitambo omulabye yono baby so tondekanira mulabye baby sorry kamuzeo ya muzizao ademo ayavula agende kubyagenda mutagwa nate banange okulera abana nako kuzivu baby kwata so yoyo omutabani bwata sobodo kubanga akula ndi musanyufu nnyo nti omuntu gwe twawa obudde bwaffe nitumusavinga gye twamujja yona up to now avuddemu ekiramu n'abaako watuuka embeera mugiraba nga yo nungi ddala tubebaza mwenna abataddeyo concern to make sure nti mubuuza n'okumanya omwana embeera mwali ne follow up n'enjikola nga bwe yeetaagisa nenebaza n'omukyala alabirira omwana ono ne famire yatuyambako kuba habaringa baba habaringa lumu n'omukyala waako Jackie yennyini taata ye tetwaddamu kumuwulizaako kubanga omukyala yamalirira ntajja kudda mu famire eyo ndowooza oba omukikaali luli boolwo alizaayo omwana n'esikati mpaka maybe nga basobodde okuba nga bafuna obujjanjabi n'okukonfaminga nti omwana talifuna kitambo kiri mu famire yaabwe eky'obusezi oba tukituna bunyo so bwe gutyo bwe gwali embeera gye bayitamu nti yali nnyangu omukyala ye beti frustrated naye yagenda n'agenda ng'awona mpola addukanya obulamu so caretaker tumwebaza ali ku mirimu alabidde bulungi omwana ono saako ne maama we guidance nga weri bonna nga babikwasaganya temunga tisimanyi kulera baana ekimundezesa bwe nti lwansonga ayagala abeere free bwe namukwatako atajja kugira ajja kuntawaanya oba okitegeera ayinza okutandika okuleekaanira wano nga bw'obitegeera naye nga embeera bwetu bweri egenda mu maaso so byebyo ndowooza kati abadde babuuza about omwana waffe ow'omusezi kamubasitulemu gye mumwetegereze bulungi wuno baby bwati bwali avuddemu omulamwa akuze alabiddwa bulungi nnyo embeera nungi waali famire mwali enamu kasente tebali bubi katusabe obulamu bugenda bulungi maaso n'ekitambo maybe maaso kirimu mukwata.
bamukitegeera kale byebyo mpozi banji mubadenga mumbuza ne ku nsonga ya mwami ya mubiru n'ensubuga abali batulugunya Perusi family eyo mujijukira bulungi nyo banji badenga mujja mukibuzaako mubuza bananga te ema te bibitya bale njagala okubategeeza nti abantu bano tubakolako era tuzinza kubaleka batyo batyo kubanga abatyo bole dembe lya abantu abala banji nyo ebisele bisinga we make sure tufayo ne baberanga amateeka gabakwatako ne tubateeka gye baba inokola ki ne tubateeka gye baba inokubanga bagenda so temwera likira banaye buli kintu bakimaze okukolebwako era tubatufude to make sure anti any problem they do buli kibaba koze kyonna bakisasulira mu mbeero neesoboka we make sure anti buli kimu bakikola ne kibanga kiggwa so ono sinza mtu ayinza okugwayo banaye abagala okuteesa n'abongedde okuteesa mutu wadde ebirozo birinyo bitusanyusiza 0701 9685 2 mwongere mutekeko amaloboozi gammwe tujja kuba tugateerako bannayuganda bannaffe gye bali bonna basobole okuba nga ate bagoberera ebigenda maaso so bwegutebeguli buli nsonga mumanye nti bwe tuzijjaje tubatuzijje yonna tuzikwasa abantu abatuufu abeera balina okuzikolako ensonga za mwami mubiru ne mwami n'omutabani w'ensubuga naye omukyala Perusi mubadde so concerned about them naye twabakwasa dda abalina obakolako era nga twabateeka mikono emituufu era nga buli kimu ekyo kyakolebwako dda tembamu nakutya tembamu nakweralika ekintu kyagenda maaso n'okuba nga tusagula abo abakozi b'ebikolobero ababituusa ku bannayuganda bannaffe oba mukitegeera so ye bebi waali wano enkwata y'omukuta ya kikomando kuba ayinza okuyitako n'agwayo eri naye nga njagala mu eddembe lye asobole okuba nga munanga azannya akuze mwebale kusabira bebi bebi omuseeza omuto yoyo kale mwebale kutugobera nze wasoma nombere bujumiraba gamba togenda kolera mukolo muki kumwana we ira kabula katom chakoleji agumujeko era babikayanira munyo kumale kisera sho mwana chake madestimaniko oba gamba ono gotuina simanche banku buza muino mwana omulala mtu ino mwana ekitu chokubanga mwebe yasanga sister we no musongola nkuyege chamutabulira ddala kiregeza mwebe yali amanyi omugaso gw'omuti guno era ddala kyandibala ali akimanyi ka lwaki baali bakaayana ate nga mpulira munemboozi omwana n'ebyomwana kyanditiramu okweralikira mumutima neŋamba abantu bano bandi bamu engeri oba balogologo ebyomwana nanga musongola sibitegeera byona tibikwatagana ebintu byabwe ebimu bimbuzaabuza ate babikola mu nkuutu bateragera nga siriiwo bisinga sibimanyi ebintu bizibu owulira naye maama nze embeera sijja gikkiriza ebintu bye mutandise gwe ne mutabani we sikyabitegeera mwana wankubanze mulenzi wano omukulu mpaka kubanga wojjo gikkiririza tetusobola ate kwonoona mutayi gwaffe ate nti tulya mwana we teri kikolebwa wano nga sikimanyinaye maama kati olwaleero tugenda kulya ki munaabeera nga mubeeraku ekyo bukadde tunaabeerawo ki nze sijja mulya kuba n'emikolo egyagaana okukolebwa nze yembeera gikooye nabyo nga teri kulya mwana wange oba tayagala mwana wa mujjewo fenaffe tukooye okubeera mu mbeera eyo embeera embi kati gweyagala kkola tulina okufuna kunva olwaleero ye alina okuyiiya anoonye enva talina kunoonya ate mwana guli musaayi gwe kati ajje tugende tunoonye enva ewalala okusinga okubeera nga tugiraane noba looza ngenda kudda ku mwana we maama buulirira muwala oterikwata ku mwana wangekwatako mumuleke munange awo nga tuvuddewo abantu bano beesiga kyenkana ki banaye ema nkubuulire nsirabako ebyokwesiga abantu zokuva nasanga bano nga ayambadde ebyo ebintu byebyembugo anti soka olinde sibikyabitegeera ekiro walinga budde bwa kiro kiro olaba wano ndaba wali weefulukuta mu kisenge ye olina ebintu biwajjayo wali onoonyamu ki ajasi nali ninga agaanika nongose ku kisenge mwetusula nasangira ebintu mugundi mu kisenge kati kwe kuyita mwebo bimubuuza naye mwebo bimubuuza yajja ayambadde embugo inaalina ebisanja ali bwereere
Mugamba yichichi chino. Yankambwa na ukambwa zinga kwa ta mintunga vizayo. Kati ya unatuke sana imana sichana na mtu wakwesi. Ganemba ni chinyigiriza. Ni mwebe sicha mugamba. Mwebe. Mwebe. Bino bichi. Naba nono wabate. Chichi. Mwache chukutambu zoto. Mba kuhiga. Mba kuhiga. Ojeo ya chene. Nemini watani kwa jinyo. Chichi. Ojeo ya chene. Bino bichi. Ojeo ya chizayu zayu zayu. Omani chetutuweza kuchanga tufa mtaumu. Deka maro bidaba. Nena soko yambala uwa fanana. Nyabu zayu elizuntulize yo. Omani chetutuweza kuchanga tufa mtaumu. Deka maro bidaba. Mwana mfude bino bichi bino bia mwote. Mutani kwa kulia magumba. Mutani kwa magumba. Saga kwe makula makula. Kwe makula makula kwa shi. Mwebe yunga ya mazimu bia bichi. Bizeyo. Nena uwa fanana. Chino chetuli. Chemuli. Chetuli. Chiche utegeza mchemuli. Chendi. Bizeyo. Chendi. Echi chichokola. Mba kuyiga. Kuna nkwa ya fazali ya mwana wenewe ufanana. Mba kuyiga. Chichofo kuyiga. Chichofo kuyiga. Zayo tumbu za mingi kwa ata zayo. Zesika na biza. Zayo zayo. Sijia biku watake msibi sobola. Sijia biku watako. Mamukazi na laika. Zayo wafana wena soko ya mbala ya wenewe ufanana. Zesija sobola kuku. Ebu sijia biku watake ya sigira kudamu biku watako. La wenewe ufanana. Soko fune vyo ya mbala. Wata nseta mbula buwerele. Kikira ugezigezibo kino chetuli era nawo inochi ocho inochi fuka ngabo echachi oyino twega tako tesigenda kusoboka wecha chabega tako tesigenda kusoboka chova ngana ngo kunde zewamu zenkuide kino chetuli atana mwana anga inochi bela echo chizibu zenkuuli dolo ugezigezibo lolo amande tesija kusoboka. All right, nchali waso Emmanuel, mujie maliko je mkwasaganya mwenaba tugoberera. Aha, muganda wange, mchala Jackie Chi yatugamiriza mnaso kwanga mchira bilako. Ewaka wali bitagenda bulungi ya dena katono, alina mulamu oyo simu wangu ya dena katono, omwami we, mwami mwebe, nenyazala wabe. Wali bitagenda bulungi okukuta kunji waka. Bandi banga bali mwe mitu yaka logo kalenzi at home there. Okusa kumbera jenda byeo. Njaga tuongelo kunyumirwa. Tulabe nsonga zino.